bw'overi n'ogamba nti Uganda yaffe oba okoze ensobi. Ampuliriza okusinziira ku butambi bw'ogenda okulaba kuno ku vidiyo eno nga bannayuganda baafuuka dde emmomboze mu nsi yaabwe nga babundabunda banoonya bubudamu ate mu nsi yaabwe. Kakati nno kankusaba n'obumbe firino sooka ogiwa ekigalo ng'enkola yaffe bweri buli munnayuganda agirabe. N'agamba guno mukutu gwa nkyukakyuka gwa muntu wa wansi, y'ensonga kituleetawo akoono abasajja mwe bayita okunyigiriza bannayuganda ensi emulabe bano tubaanike. Tutambula ne Haji Miti omusomi w'edduwa, ennamba yeeyo buli alina ekizibu wenna koona ku Haji Miti amala ebizibu ebya buli kkala mukooneko ajja kusomera edduwa. Kakati n'owulira mukwano gwange ampuliriza, mu vidiyo eno obutambi bw'enjawulo bungi gyeno Muhoozi kye bamukoze ono ajja kinyumizaako n'abaana be. Ampuliriza bigambo byambaga ya kyabazinga bibibizadde. Kakati nno omubaka amanyiddwa nga honarebo zaake azeemu okutaaka kakakambwe, byonna ogenda kubeera ng'obiraba kati olwaleero essaawa zino zennyini nnyini mukwano gwange ampuliriza, nkugambye nti bannayuganda babundabunda nga babakubwa n'emiggo mu nsi yaabwe, ogenda kubeera ng'obalaba. Kyannaku nnyo, kyennyamiza. Kyokka ate ekisinga okwewuunyisa obukookolo bugeyana. Kakati nolaba vidiyo eno, waliwo akatambi kaakano ng'omukazi ono asinga okuwemula atavumirira abavumi alowooza nti mugezi nnyo ate nga y'omu ku basinga obusiru, alowooza nti yasoma naye nga tamanyi na kuwandiika linnya lye. Ekikwewuunyisa, azze ku munne n'amukalakata naye nga bonna be bamu n'ono yennyini nnyini credibility etalina yadde n'akamu. Sooka omulabe tutandike omulundi gumu tusimbule. Ekituufu balemeddwa okukola emikwano bakola mpaana zaato temyaka gyakoze avudde ku live wa yagenze kumanyi kwandika ati mwavu muzibu talina yadde omupiira gw'emmotoka. Netano mingi olw'ensonga tebali professional mulimu gwe bakola si gwe basomerera bagende bakamula emiranansi emirungi abo mitongole bagireka ekyo kibalumya obwavu zaato ali suppose okola ku TV bakola emirimu gyabwe gye balina okukola bakamule fruits bava first of all oyo mukazi mukyukuyu si wa wano bajja bagwirana zaala yennyini yangamba mukyukuyu bamuzaala eri mu Kenya munda ye kennyini yaneegambira ti mukyukuyu si munnayuganda. Zara yasoma we, mubuze gye yasoma. Yasoma bwenzi, yasoma diguli ki, emuteeka ku TV okumanyira abantu. Mukoze ku ma TV abantu abaavu, omwana n'abeeranga n'engoye bamuwampe, obugato bamuwa buwenaga, leero ndi mu odrop yange nga yambadde ebisiimu alinga ebisesemye, atunulanga ebinyinyi. Bannayuganda mubeere siriyasi nammwe. Muleese ono omukazi malaaya yadiba adibedde ensigo yakuba kuba yenna alinga situlo mudduga talina kala ntuufu. Omukazi enne kasita oyingira emyaka 36 Kenya gyeyogera ate omuwala wayogera nti n'emyaka 36 omanya ali mwana ate oba obutono tebukula enseka gayiza mu kifo ky'okuyamba omuwala mutwale mu rihabu omuwala enjaga yamusuula eddalu. Ekisinga okuba nga kikwewuunyisa ampuliriza, omukazi ono teyasomako yadde n'akamu era naye kennyini nnyini akola ku TV naye ekikwewuunyisa yasinga okwogera obubi n'okwemula n'obutaba na mpisa yadde okubeera ne kakwalifikationi akatono ddala akalaga nti yasoma tamanyina kuwandiika linnya lye. Kakati abantu nga bano bw'osanga bali ku bannaabwe oyinza okugamba nti bano baasoma nnyo bagezi nnyo bali qualified okukola ne ku TV naye ampuliriza oyo omukazi gw'olabyawo talina kyamanyi yadde okusoma nti erinnya lye lirino naye basomera musomere naye kikwewuunyisa akola ku TV. Bannayuganda abaasoma abasaanidde okukola ku TV nga bano balina ne certificates balina amadiguli balina amadiploma mukola ku ma TV ng'omukazi oyo mifo kyalimu ampuliriza emirimu tebalina. Kakati neyo Uganda buli muntu akwata ku muntu gw'amanyi bayisaba bigendererwa byabwe ono ananvumira bano ono ananvumira bali ne bw'aba tali qualified obanga tasaanidde kutuula ku TV atuulako. Kakati nno ono yennyini nnyini yagobwako ne ku TV lwa kuvuma bantu kakati ati naye ali ku munne mbu yavumye abantu kale betubiveeko ebitalina mulamwa tetubiwa nnyo mulamwa. Naye kati wuliriza mukwano kwange ampuliriza, omubaka amanyiddwa nga honarebo zaake yabukedde onnaku olwaleero baneegulo babadde mu kakiiko nga batudde. Ampuliriza, ono y'omu ku be batuuzizza mu bigambo kaakati nno avuddeyo n'ataakaka era ng'ontataliza na sipiika wa paliyamenti amanyiddwa nga Anita Aneti Among amutwaliddemu kw'ossa abaana be yaakazaala. Kaakati n'ebigambo bino si byangu, kansooke nkwe omubaka amanyiddwa nga honarebo zaake omwerabireko omwewuliireko mu bigambo bye ng'azzeemu okusinziira n'agamba nti kaberubale kabe Katonda bano tajja kubataliza tajja kubasonyiwa agenda kwongera okubateekako akazito. Bagamba ndi fireti gye bali
era batandikira okuteekawo embeera kikati zaake tumunoonyerezeeko tulabe kikyakoze mu kutambula okwo. Kati kyokulaba kino kyolabe mu komiti olwaleero banoonyereza era kyokulaba bamaze bafunye resolution kikatugende tukebere byonna byonna bye tufunye tulabe oba waliwo omusango. Kiba kitegeeza nti bana abantu zaake ye buli weyatambula obutemya ne bwe ndabikako bulabi sigwa nti ne bwe ntemya butemya balaba nga ndina kye nkoze era balina okukinoonyerezaako balabe ddala ddala okutemya okwo. Tekulina kukikosezza paalamenti eno okutemya okwo kuyinza okuba kunyezizza oba abalongo b'omukulu. Kati kwegamba ebintu byonna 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 babireeta mu mbeera eyo yakulaba nga nze bagezaako kumbonyaabonya naye nze sigenda kukkiriza. Wulira, oyo y'omu ku babaka be twasigaza mu nsi Uganda abalwanirira omuntu wa wansi, embi eddembe ly'omuntu wa wansi, ebintu bye, kaakati ntayagala kumanya obaani oba olyani oba olyani ekikwata ku ddembe ly'obuntu. Ampuliriza, ono tasirika. Jukira ekyamuvirako kalumanywero okutuuka ne mu kakiiko kano okumubuuza ebibuuzo yali alwanirira bannayuganda abaabuzibwawo abasajja bali mu paliyamenti nga tebabifaako. Kaakati no namaze okubeera nga nkubuulira nti mu Uganda ffenna ffenna twafuuka momboze buli muntu waali si wuwe Uganda eriko bannannyini baayo. Njagala olaba omusajja ono ampuliriza bw'akaaba akubiddwa emiggo ensambagere kyokka ng'ekikwewunyisa akubwa lwakuba bintu bye, akubwa lwakuba nnyumba ye, akubwa lwakuba ttaka lye, akubwa lwakuba ntuuyo ze. Kakati neno Uganda mutambulira eriko bannyiniyo gwe kasoyogera ekigambo nga balete kibasanyudde bakuba bukubi. Kasoogera ekigambo nga balete kiba kyamudde bagoba bugobi w'oli. Sooka olaba omusajja ono mu nnaku ey'ekitalo mu nnaku ennyingi ngongere mu katambe kajja eno Muhoozi ono bamaze okubeera nga bamufuula essanja, bamaze okubeera nga bamufuula ebisubi, bamufudde ekitagasa ekyoku nsiko kubanga bamusunsudde ne bamuvuniko okuva ku epaka ku zedi nga balaga nti omusajja talina waaka wadde bannayuganda bamu bavaayo ne bakuba jjejjerebu munnanga naye omusajja talinaawo okusinziira ku byabadde ku mbaga naawe ojja byewulirirako era obyerabireko ojja kakasa. Iryo ntereze nali ndi awo akula enforcement mukulu kanzira najja uyajja yansangawo nga ndiwo ne supiika wa Nakawa, ndiwo ne area councilor Ali Kiberu nga ndiwo ne mukulu Elias waago nemagamba koma wano bwoti era nentereza nga wena okukola ki nandagira nga wena okukoma kati wemala okundagira nga wena okukoma nentandika okuzimba natandika kulwa omukaaga ne ku sande kati ejjo nataddemu n'enzigi nenza okukeera ku makya kanzira yakkiriza nze nzimbe ate nga taddeko siiru wateekako siiru nenzija mu ofiisi ye mwenze mu ofiisi ye nemugamba twayogera kuli nanfulumyamu nanzizaki ebweru nangamba okumaliza akayumba ako olina okumpa emitwalo ameka asatu nemugamba muganda wange sina wadde n'ekikumi sina wadde lwataano eri bamenya ne supiika wa Nakawa eyampayo akasawo kamu Ali Kiberu kansala naye nampayo akasawo kamu Elias oli tukuwago naye nampayo akasawo ki kamu okuzimba sina wadde n'ekikumi nangamba nemugamba ne munnange ebintu twayoga nawe kulwomukaaga bulungi naye ate lwaleero wekomya osibye wakayumba ngo nsanze nnajambi oba nnaki n'olulimi wamanyumba gange gali eri bagakubye gali ku ttaka nakana okenongoza kayoga nawe lumu ndi mukulongoza oyagala mitwalo asatu kati ngo nsanze nga nina jambi abantu twani kutemi oba nibakutta wavula nga gamba mwagala kuntikaza mwagala kunzita nantwala wa eri wali musasa mugundi wentuuseeyo mu ofiisi nebaŋŋamba genda watawa physical planner neŋŋamba baganda bange ebintu byange biri weeru enyumba ziri mu kuzimba nnyumba ndi mukulongoosa shedi nteekomu ebintu byange birimu okwonooneka nagamba genda tufulume nenfukamira wansi wenfukamidde wansi nembeega baŋŋamba fuluma walowo abaddemu naajja nansika nankuba teke naaninya wano wamazuma naaninya muno kuna nansamba wano bwati naayita omusirikale wa salasini nebajja nebanfumya nga bansamba bato bamaze benfumye wawero nga bansikasika nebayita bona bankamunana bafulumye nga bansika bankuba bukubikubi mpaka wenkubidde kansala Ali mbadde ndyawo ne Aloni naatuuka Aloni nansika naŋŋamba nantegera nansika naŋŋamba nedda jangu nkuteeka wali awalungi naneda wano naye bankubye bampisiza bubi lwatabo wa mitwalo asatu ngaabazimba naye embeera yona Uganda epulidde ku TV zona mbaddeko ngandajana ntenyuma zange bakolaki ale saa zino mitwalo asatu nandigajjeewa ale n'oba omuntu mukozi wa gavumenti omuntu wajja mu ofiisi teri akkirizibwa mukuba amateeka ga KCCA n'oba okwata mulalu
takizwa kola ki mukwa nobo okwata mukolo moje kukuba asabiriza tusola mukuba neze nese tude nese da mu office yo njogere nawe ntasa ngunyonyo obuziu kwange wenimu lotani kokunkwa kumfula kwenti bana yugana mwena mundaba sifu anaba ko bwenti nola nengalo za kwazi kutude mfusenga mlalu mu Uganda yavve lokwa sina mitwala meka asatu era nkubira kisaka kisaka abantu obatulugunya bafuka babbi bafuka babbi rentola asatu kankubisiza kati mfuna bwenti ne nyumba bintu byange biri waweru lokwa nganyo muwe mitwala asatu so nsaba na Uganda abali eyo mutu yambe Uganda yitule musi yafe kulikawo na nyinyi yo bora ina sentoba muntu era bakakozi ba government wana manzize ko ne bankuba bankubide mu office ya wadi adimi wadi adi adi administration mu bankubide mu office munda ngafuka midembe gailira mukwa chifuka miro kubega ilira so ye Uganda mwentu nsaba balina uyinza munyambe ko saka sent ninja lafuna kwekanya tani mu Uganda akirizwa kukubiwa tani mu Uganda akirizwa kukuba akukubi omutegede seva bona amba tegede kanzira oda ya kani tola satu mwenganyo zimuwa na antu wala mwerio wa mwofisi ya wadi andisoni mubanku bide nesi wa manye manya kubati watimba uno kwa inawe kutuwa wate ni mwini form nebo balabo batege nebo balabo batege baba de mwofisi hili njimanyi njimanyi kupa wano nakawa wengkuli desina ofisi ya kwa jie manye jie tamanyi nesi wa mwenyame buli ampuliza mfunobu yenkanya butuba angeo yensije tese tese elibeda mwa bana bafe elibeda mba zukuru bafe tuateka teka bubi twalonda bubi tulina okwesetinga okwetereza tufune Uganda empya gye twagala okugenda mu Uganda enkadde Uganda enkadde kadi eno omukulembeze alemedde ku ntebe kakati n'omukwano gwanga mpuliriza nga bwe nkunyonyodde nti n'omuntu ate gwayagala okutusibako oba mutabani we atalina kyamanyi yadde ne bwaba ayogera bwogezi omutumyano gwa ne bannange ono asobola okubeera omukulembeze w'eggwanga okusinziira ku bigambo ebimuvaamu n'engeri gy'abipurezentinga mu bantu n'ebigambo ebimwogerwako ampuliriza kati abasajja bavudde ne bamukubamu ebituli ku mukolo gwa kyabazinga yaswaza mwami Museveni naswaza ne gavumenti yonna naweebula bali mu gavumenti ensi n'ekwata ku mutwe lwaki ebigambo bino byennyini nnyini byenjagala olabe ggwe obyerabire kubanga sagala kubeera nga mbyogerera wabula vidiyo ntubirabira kubeera ng'ojuwa ekigalo buli munnayuganda agirabe abasajja bano tubaanike kakati atenga mu mbeera eno jjukira nti tulanaba kubeera ng'osabusikwabinga omukutu guno gwe gw'omuntu wa wansi wano w'oli watuufu nnyo gulwanirira muntu wa wansi subscribinga mukwano gwanga mpuliriza tewera bila kona kadi buli video gyotekayo ngeno eberenga tekusuba olwo nawo gisharinge buli muna Uganda wali afuno information eno katugende ewono omusajja maidwa nga jeno Muhoozi Kainerugaba nga bamwasanguza nga bamukube nga bamwa kamukuwe omusajja nojja ku mbaga ya Kyabazinga mumanyi nti no Muhoozi yavumye Kyabazinga nojja ku mbaga ya Kyabazinga eiza ebintu bibiri oba kozinga ayise mubala n'ogamba waita soko mpaka mapula ako kwawandikako biru nawandikako paisinya ombaga yasabaka kaye ebintu bino sibirimu mundaka byange byange kamugambeko n'okwasa akapapula kojje kwawaita waita bannayuganda mugende genda ku stationery mulabe akapapula ako Muhoozi ke yabadde awandiiseeko akatabo kaba ka lukumi buba ne bawaita babakola mu bbaala aba awandikako bw'ati oyagala nairo oyagala bero oyagala ki kirabika waliwo yakamugaye mpaka mamulamu nawandikako pointi nnya nojja ku mbaga ya mulo n'akapapula akapapula ak'olukumi kojje mu katabo k'olukumi nowapo nowa sipiiki nga bannange njagala okusaba n'obwetowaze omwana wa Bobi Wine gwebayita Shalom atuyambe nga atuwandiikirengayo sipiiki ole Uganda mfu obeera mu Uganda noya kale kale ne eyaddala abazadde musomesa abaana akatabo kati kati kankubuuze dokita mbuna ye yayogedde kati kale wadde wakaalabeyo sipiiki kiri kyamadde nkugamba nti twabeeranga n'abaana bazadde baabwe ne bajja ku ssomero abaana abo ne bagamba nti sibe mama baabwe okimanyi omusajja oyo yavudde ku mbaga ya Kyabazinga taata we n'amwegaana dekera muwanga Habibu agambye tebali tusonyiwa
Is my friend Ensonga za bannayuganda bawambibwa zikutte wansi ne waggulu. Nkiddemu ensonga za bannayuganda bawambibwa ne babuzibwawo nga tebamanyikiddwako mayitire zikutte wansi ne waggulu. Kaakati nno lwe lutalo lwe tukyalimu lwe tukyayolekedde n'okubanja baganda baffe abo ababuzibwawo. Kaakati nno waliwo honarebo Aleese Bwino omulala. Wuliriza Aleese Bwino Omukambwe owa National Platform Aleese Bwino ku bantu bana babuzibwawo. Kubanga ebigambo bizze biyitingana nti bano tebagenda wano, bano tebagenda wali, bano tebamanyikiddwa, bano si bannayuganda. Kaakati Bwino ze. Wabula nga sinakutwala mu Bwino oyo Omukambwe era ke katambi akagenda okusembayo, kankuje wa Haji Miti nkakuwa okawulire. Nze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitaggombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunnyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osulawo akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya, ne ngasula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa? Nga ntegeeza eri abaana Adamu, ne nkozesa nkofu ku kyoto kuno. Namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanja gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa Haji Miti, nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Haji Miti nga bwenyimidde olwaleero ng'okumansira abaana Adamu. Bwompereza ebiwandiiko byonna byebompereza ng'oli e Bulaaya, mbikwata ne mbizinga ne muwandiika kapapula ne mbisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo bye babikulemeredde. Awa viza agifuna, alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna. Sange ba ku namba 0752 9715 15. Eke TV, nze Eke Master, omulimu gwange ngukoze, enjiri njibunyisizza. Buli munnayuganda w'oli, beeranga buli kimu okifuna butereevu nga bwe kizze nkikuwa. Kakati nno omubaka owa National Platform avuddeyo n'ayasa ebyama ebikambwe ku bantu bano abaawambibwa, abaabuzibwawo, era saagala osubwe katambi kano. Kankakuteremu nkakulekeremu, oba oli awo bigambo bino onootera mu komenti oba ggwe obyogerako ki. Kankusabe n'oba omufiriyo demo ogimpeera ekigalo atannaba kuba ng'ogiwa giwe ekigalo. Ompya nkusaba osubscribinge ku mukutu gwaffe guba nga mulundi ogusoose okujja wano. Kuno gwe mukutu gw'omuntu wa wansi ogw'enkyukakyuka era ayagala enkyukakyuka. Mukwano gwange mpuliriza, wano w'oli oli watuufu. Tukola waako ono okulabisa abasajja abanyigiriza bannayuganda abalinnyirira eddembe lyaffe n'okubeera nga batuyisanga ebisolo ate mu nsi eyaffe. Kaakati nno naffe ntugaa tetujja kusirika. Bwe tuba nga tusobola kukozesa mikono gyaffe, tetusobola kukozesa maanyi, tetulina mmundu, tetwagala kubeera nga tufuuka abantu abali violent, katukozesa ebigambo bino n'okulabisa abantu bano ebintu bye bakola. Mukama Katonda akunkumira, akumpere ebirungi ebikira obugulu bwa ggongolo. Katugende mu katambi okalabe. Twanoonyereza ne biggwa mpozi nga baagala tuddemu tunoonyereze. Ekiraga nti twaba lipootinga. Ono Kasigazi yabyogedde nti baanoonyereza abantu be twabawa nti era bo we baakoma weewo. Nti mpozi nga twagala baddemu bakole ki? Banoonyereze. Ekirala, tewali mulundi gwonna gwe tutagenze mu kkooti kusaba habeas corpus. Tuzisabye ku bantu bonna mubaleeta oba balamu oba baki
bafu era ebiragiro bya koti bino tuzze tubiwe ebitongole bya government byonna ebyokwerinda si bitongole bya government byokka ebyokwerinda parliament ebirina akakiiko k'eddembe ly'obuntu kabirina n'ebitongole ebiri ku ddaala ly'ensi yonna nga tuteekayo ebintu bino ebiwandiiko bino bye twasabirako abantu bano oba balamu oba bafu kakati bw'otunuulira bano abantu abaatemulwa 18 ne 19 era nabo twagenda mu kkooti emisango gye giri ng'abantu bano twagala bafune obwenkanyi baatemulwa baani ababatemula kubanga mwami Museveni yakyogera bulungi nti abantu bano amagye ne poliisi yabatemula era n'agamba nti abantu abaatemulwa baali 5-4 nti be baatemulwa ye baamanyi naye ng'abantu abaatemulwa baasukka mu 15 era mwalabye ennaku ezo nga 18-19 twabadde Makerere Kavule nga tuli mu kujjukira abantu abo abaafa era ne famire zaabwe zaabaddewo ne famire z'abana ababula nazo tetwazireseeyo nazo twazirese ensi esobole okumanya abantu bano kubanga propaganda ngo watuguma abaddewo nga bamutambuza nti abantu bano tebaliiyo ne famire teziriiyo naki naye abantu bano bonna twabaleeta ne tubatwala ku poliisi ne tubatwala ku kakiiko k'eddembe ly'obuntu ne mu paalamenti twabatwalayo so ensonga zino tuzze tuzigoberera nga tuziyisa mu makubo gonna agalambikiddwa mu mateeka okutuyisa kati wano we tuli okutuuka ku paalamenti so kino ekya paalamenti kyetuliko kino ekya paalamenti strategy ekoze oba tekoze ekoze era ekyakola tukyagenda maaso fe tetugenda kudda mu paalamenti ya ggwanga nga national unity platform n'aba opposition bonna abo abanaayagala okutambula naffe abatalye mu bannansi lukwe owa opposition yenna ataliddemu munnansi lukwe ajja kutambula ne NUP naye ne wewange oyagala kulya mu bannansi lukwe newoba oliwo NUP genda tewali ajja kugana naye kimanye nti ekyo kyokola abantu abaakulonda si kye baagala abantu abaatulonda batwajja mu paalamenti ku maanyi g'abantu fe tuli people power tuli maanyi gaki g'abantu kati tetusobola kubeera mu paalamenti ng'ate ensonga z'abantu si ze tuliko tulina kubeera